Nigeze beyiye mukungi mu kivuli ky'omuyimbi David Lutalo kyeyategeeza ku Forest Park e Buluba era ng'abayimbi bangi bakyamudde abawagizi. Come papi, kawa la mukola bubi. When you leave me, sisi kaza na kapadi. Bakazanyirizi Tata Sam ne Mama Sam basoze ku stage olwo ne wadde abayimbi abalala okubadde Wike Benda Bebe Cool n'abalala. Kana kwekwe nze nkulaba obubbi obwo kisinza nkuzaala aga maaso ga ababbi. Ema Kambi oyinza okuba onkazaakaza nga taata ekifi yakiina. Lekera awo okwekaza Mama Sam mwegesa misomo mu nswazi swazi. Kuba omwana nga kwa wakute mu. Inze oyo taata muyaye. Ani muyaye? Sam bwatyo bwonkoze? Umpayirize nsi nange ya Mama Sam mundeke. Mama Sam munswazi. Ayi kose naisi zaka waganyi manomo na vana. Rocha mswazo wenkani dao. Dino vichi. Chechifi. Mwimbi David Lutalo asanyudde abawagizi bwalinnye ku stage era nga bano bazinyiga atisanya omubadde ne kansala w'ekyebando Segirinya Muhammad. Nasanyudde nnyo abadigize olw'amazina gaabadde azina n'ebyana biwala bimulumbye ku stage ne bimunyiya muziki. Abakazi abazina abaana babazise mu bisubi nga n'abamu balabiddwako nga banoonya abaana baabwe ababadde babuze. Abdu Muwonge yakusakidde eggulire lino Crab Kid TV.